Salt TV n'omunyo gwa wiiki butyate amawulire bwe gatambudde mu ebyo bikoze amawulire nate emboozi y'omugagga kati omugenzi mu Namasaka Bosco Ssenyonjo amanyiddwa nga Bitanda yafiira mu kabenje ku luguudo lwa Ntebe Express ng'atwala omwana w'ogenda okakalabya ebitabo mu ggwanga erya America. N'olwaleero ekyafuuse Namulanda ng'amabeere g'embwa nga wetwogerera nate byaggweredde mu kooti okusinziira ku mwogezi wa poliisi y'ebidduka munnaffe Uganda Michael Kananula yavaayo n'ategeeza ng'akabenje kano Dekabusa bwe kaali mu bitundu by'Empala. Zabadde essaawa nga 12:03 ez'okumakya. Akabenje kano kaguddemu bakabaddemu emmotoka ey'ekika kya UBG 734S enonga ya kika kya Toyota Land Cruiser. Kigambibwa nti omugoba weno emmotoka eyategeregese nga Ssenyonjo Bosco ono nga musuubuzi ava e Masaka yabadde ng'atambula adda Entebbe ne famire ye. Ono yasobodde okuba nga alemererwa n'emmotoka nga amaze kigambibwa nti yabadde ku speed oba ku ndima n'akoona ekitaala ekiriraana oluguudo era omupiira ne guva mu motoka n'esigala ng'etambulira ku mipiira esatu n'egenda n'ekoona pavement endala eri kumpi n'oluguudo era n'emmotoka kwe kugwa ate netta abantu basatu. Bosco Bitanda abadde muvubuka nvuumuulo nga mukozi wa bitanda by'emmotoka zerukululana mu Nnyendo Masaka era nga yeyavudde bulamu bw'ensi eno lw'akabenje. Ono yalese ebyobugagga bya buwumbi na buwumbi mu kibuga kya Masaka Sakati ne Nnyendo omuli amayumba n'ebirala. Oluvannyuma entaana zategekebwa eziwerera ddala 62 nga esatu zaali mu maka ga John Bosco Ssenyonjo ate amalala gaali gye bazaala Ssenyonjo era nga Ssenyonjo n'abaana be okuli Sherina Namuddu wamu ne Simon Ssenyonjo be bagendera mu kabenje kano. Kooti e Masaka yayimiriza enteekateeka z'okuziika oluvannyuma nate olwa Namwandu Jane Nabukeera okwekyusiza mu kitinga embazzi n'agaana omugenzi kabiite we Bosco Ssenyonjo okumuziika gye bamuzaala nga ne maama akalambidde nti omwana we yalaama kumuziika ku bijje bya bajjajjaabe. Oluvannyuma lw'essaawa ezaasoba mu 5 nga famire ya Namwandu n'ey'omugenzi Ssenyonjo bateeseganya nga bali mu kooti abaana baziikibwe mu kifo ekipya Empugwe ate taata aziikibwe ekyalusowe wabula baalema okukwatagana. Abamu ku bakungubazi beetwogeddeko nabo embeera eno baajogerako bwe bati. Nene bwe yali badde Bosco nga waali nga abaana be bafudde era yali baziise ewuwe. Bannamwandu babiri bakakkamu basobole okuwerekera mwami Bosco mu kitiibwa kyabadde alina mu nsi n'emikwano baleke kwennyamiza bakungubazi. Poliisi eyiiriddwa mu bungi ekyalusowe okukuuma embeera oluvannyuma natera okubalukawo olutalo era nga ne poliisi yawalizibwa okukwata Mike Ssenyonga muganda w'omugenzi. Mu mawulire amalala embeera yali yakatubagiro ng'azina n'ow'enkufu nabbambula w'omuliro yakwata akatale k'abasuubuzi e Katwe era ebintu bya bukadde na bukadde ne byonooneka. Nnyinimu Empalabwa omwana wa Muteesa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi II olwafuna amawulire gano yasiima n'agenda abuuzeeku n'okulambula ku bantu be.
amawulire amalala nate mwe tulabidde eggwanga lya Israel nga basse Ali Lalijan ono n'abadde nkwatangabo naddala ku nsonga z'ebyokwerinda era nga yakulira Supreme National Security Council ey'eggwanga erya Iran. Israel egamba nti Lalijan yategeka okufufugazawo bonna abaali bajja beekalakaasa n'ekigendererwa ekyokwagala okuvunika gavumenti mu 2026. Okutta Lalijan kyaleese eddibu ery'amaanyi kuba yabadde omudduumizi w'eggye. Okulwanagana kukyagenda mu maaso wakati w'amawanga agali mu kyondo kya Buwarabu, eggwanga lya America saakate ne Israel. Ono yali nzaalwa y'eggwanga erya Iraq. Ku myaka emito yasenguka nadda mu ggwanga erya Iran ne bazadde be. Mu mwaka 2024 lwe yayingira obutereevu olukiiko lw'ebyokwerinda olw'eggwanga lyonna nga yakiikirira Ayatollah. Obubaka bw'obusembyayo nate yayogedde ku kagolomolo k'amafuta akamanyiddwa nga Strait of Hormuz nga kanaagatta abantu abo bonna okulaba nga bafufugaza n'okukangavvula eggwanga lya America ne Israel. Omulala omunnyo gwa wiiki nate minisita omubeezi w'ebyenguudo Fred Byamukama yalangiridde ebikwekweto koowenya naddala ku takisi ziganyegenya ku nguudo z'ekibuga Kampala. Agamba nti yabawa obudde obumala okulaba nga batereeza ebidduka byabwe bikabiddiba wabula nga bakyeremye. Ab'omu Kampala abayina emmotoka zisibiddwa n'emiguwa abalala batandise n'okuteekako supagulu ku nzigi ziggale. Usanga batandise okuteekako supagulu ekwata ekyuma. Ogenda oluggi lw'emabega kuliko omuguwa, oluggi lwa wakati kuliko emiguwa, olwa passenger olwa driver kuliko emiguwa. Bw'oyingira munda mu emito gyonna gisibiddwa n'emiguwa. Ate naawe omuntu bw'oyingiramu ovaamu wenna nga engoye zo zonna nga zijjudde enfuufu. Abo with immediate effect tukusandise okukola operation ne poliisi okubajja ku kkubo. Tusanze nti abo bali common mu Kampala. Singa obungi twabwa time okujja wano ne bajja motoka tezipaasinga kubanga ziri beyond repair. Kati abo tugenda kukwatagana ne poliisi ne KCCA with immediate effect zigenda kuvaamu. Mu ngeri y'emu yawa ababasi ezikozesa route ez'enjawulo okuli Northern Sakati ne Eastern emyezi 2 mirambirira okuvanga 8 omwezi ogujja okubanga zonna zimaze okukeberebwa okwewala nate obubenje obw'enjawulo. Okuva ennaku z'omwezi 8 April okutuuka 8 June paasi zonna ezikola ku Eastern and Northern route balina kubanga baziresona for inspection. Kitegeezako inspection nti ogireeta wano olina okubanga okanisa obuntu obubulamu, olina kubanga obukanise. Bw'oleeta wano nga bubulamu tukuzaayo ne tutakuwa sitiika. Buli kituuka mu nteekateeka eno kyagerekerwa ensimbi ze balina okusasula okuviira ku boodabooda okutuukira ddala ku mmotoka ennene. Geego amawulire gakoze omunnyo mu weeke ku Salt TV. Omunnyo. Download the Salt Media app from the Google Play Store and the Apple App Store.